Ddala edduma ly'embaga lyeriweebuula abaategeka. Ssemugizi muto ali kuba abakulu enjole. Kabaka Mukoka bw'atyo bw'ayita taleka kiwembo. Ate nange ndabika okubeera nga njaliriddwa ejjiringiti n'ensemberezebwa n'ekibbo eky'emitolo bya nkofuko n'emimbati. Kekadde mu kaseera kano ntandika okuvaabira n'okuvuunyuula nzibulula olwatiiti n'olukinyikinyi ebyesibye obukalaga neme kugenda nga njegaayegana oba oliawo ntuuke n'okugwa mu kkwaba. Amannya nze Kanoonya Juma, tuli balangira abava e Bukerekere, tweddira Mamba Kakoboza akabbiro Gongolo Nakawuka, tusibuka mu Kabaka Bukulu Kimale mpaka Ettumbaali mu ssaza Busiro. Nze nate akuleetedde embuli ey'olunaku olwaleero, naye ng'embuli ey'olwaleero ekutuusibwako muganda wange omulangira Vincent Kamyakateregga ali Johannesburg mu ggwanga lya South Africa. Ekutuusiddwako Vincent Kamyakateregga ali Johannesburg mu ggwanga erya South Africa. Embuli ey'olunaku olwaleero egamba eti, embuli ey'olunaku olwaleero egamba eti nsiriikirirwa nfiirwa bannyina ze batwala babiri enkoko mpeereddwemu. Nsiriikirirwa nfiirwa bannyina ze batwala babiri enkoko mpeereddwemu. Enkoko eyo empanga eyo gy'oli mu kulaba eyo enkoko eyo enjeru eyo empanga edda y'enkoko gye baawanga omuko. Nazzikuno y'enkoko gye baawanga omuko, naye tetuli mu Nazzikuno. Leero luno lugero era lugenda tulambika mu mbuulirire gye baawanga omuko. Kakati we babanga batwala bannyina b'omuko babiri, kubanga omusajja ayinzanga okuwasa abakyala babiri mu famire emu, kati omuko n'okwata n'omuwa empanga emu wabanga omulyazaamaanyizza, kubanga bannyina abagenda okufumbira bali babiri mu ddya, naye ate ye enkoko omuwaddeemu. Kati naye oluusi omuko bwe yabeera nga asobodde okwogera nga tatidde mukoddomi we, yamugamba nti muko, bannyina ze otwala babiri naye enkoko mpaddeemu. Kati buli w'osirika oba ofiirwa, buli w'osirika oba ofiirwa, kwe kwava enjogera nti nsiriikirirwa nfiirwa. Njogera ya Luganda lwadda, nze mwafunanga kirabo nabagamba najja lwa nsonga era ndigenda lwa nsonga. Nsiriikirirwa nfiirwa bannyina ze babiri be batutte enkoko bampaddeemu. Ebiseera ebisinga muganda wange, ku bintu byonna ebikunyiga mu bulamu bw'ensi eno, tosirikanga. Muyina omuze ne musirika ku bibanyiga. Ababanyigiriza bo lyeribeera essanyu lyabwe. Mwogere musitulenga amaloboozi gammwe mu ebyo ebibeera bibanyiga. Muleke kubeera nga musiriikirirwa ate mufiirwe, kubanga bannyoko bajja kutwala babiri bakuwe enkoko emu. Bw'olaba nga waliwo kulyazaamaanya, yogera ogambe nti bannyina ze babatwala babiri naye nze enkoko nga nfunyeemu. Bangi embeera ebanyize ne mutavayo kusitula maloboozi gammwe ku ebyo ebibanyiga. Oli najja mu bizinensi yo n'akwonoonera bizinensi naye ng'ate otyo mugambako. N'olw'ensonga eyo gwadde emabega, yogera ku ekyo ekikunyiga. Kwe kugamba nti nsiriikirirwa nfiirwa bannyina ze babiri enkoko bampaddeemu. Toddamu kusirika ku bikunyiga ebinyiga abantu bingi. Buli ali wali walabira enjuba n'omwezi ayina ebimunyiga, mu ngeri zonna ayina ebimunyiga, naye buli w'osirika gwagenda okufiirwa era bisigala binyiga ggwe. Tosirikanga. Nsiriikirirwa nfiirwa bannyina ze babiri enkoko bampaddeemu. N'olw'ensonga eyo nze Kanoonya Juma, bannange tuli balangira b'e Bukerekere, tweddira Mamba Kakoboza akabbiro Gongolo Nakawuka era nga tusibuka mu Kabaka Bukulu Kimale mpaka Ettumbaali mu Busiro. Embuli ey'olwaleero ekutuusiddwako mulangira munnange Kamyakateregga Vincent e Johannesburg South Africa yagikutuusizzaako. Twongere okwagira ekitabo kyaffe ekiyitibwa Entabiro y'Oluganda olw'edda, ekitabo ekisoose okusondebwa bannayuganda okwetooloola amawanga, ekitabo ekikumya Oluganda olwayogerwanga bajjajjaffe, nga kiwandiikiddwa omulangira w'e Bukerekere Kanoonya Juma. Akwatiddwako essente ozisindika ku nnamba y'essimu eyo gy'olaba. Baganda bange, kaŋŋende nga nkootakoota anti bagamba sirya bibi nga nnyokota nakookoola.